Mwebale kwekumira ku mukuto gwa Ugandan lifestyle. Amanya nze sega wa murishide. Ambagala nnyo naje musinziro kubanga mulaba. Amushyalinge mlaikinge a family yongera kugeja. Abalubiri abayitiddwa okwewozaako ku nsonga z'obutambi. Ekemwalaba abaana b'essomero nga bali mu bus ya Midland. Ate ye president w'eggwanga erya Congo Felix Tshisekedi nasobodde okubanga agamba amagye ga East Africa gonna tuganiriza okuleka aga Rwanda tetugeetaaga. Akale yita ku 0701 96 852 atawanyiza obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo naawe atawanyizibwa amannyo gakuluma mu ngeri ki. Abaami nga mu butuufu amaanyi matono osobola okuyita kwe namba tusobola okuba nga tukufuna eddagala. Delivery weeri n'oba bweru w'eggwanga lijja kuba nga likutuukako eddagala lino lya Abo. Nga tutandikiddeko wali eri ku ssomero erya Lubiri High. Ndowooza wiiki eno n'eri eyaggwa amawulire awo gabaddewo oluvannyuma lw'abaana abali bagenze saidi z'eyo mu mwoleso ejjinja okusiiwuka empisa mu kukomawo ne bagenda mu maaso n'okuba nga bazina squeeze ne beekola obusolosolo. Bwe batyo akatambi ako ke mwalaba era kigambibwa okuba nti awo bali bazina luyimba oba bazinira ku luyimba olwa gravity omutujju tusimbudde ani alina ennene ngamba empuuta. Nonno waneno minister omubezi ow'empisa n'obuntu bulamu amanyikiddwa nga Rose Riley Akero onono yasobodde okuba ng'ayita omumyuka waakulira essomero erya Lubiri High era ng'ono omumyuka ye mukyala Rita Namata yamuyisa asobole okuba nga annyonnyola biki ebyaliwo era ki ekyaleeta embeera eyo. Nonono yabuuziddwa oba mu bus temwalimu basomesa. Yasobodde okuba nga yanukula n'agamba nti mu bus mwalimu abasomesa naye nti baagezaako okukakkanya abaana baneeno naye abaana ne bawalira abaana ne balemerako era bw'atyo naye n'apondooka n'apowa n'abaleka. Era n'agamba nti no ekyo ekyaliwo n'amazina ge bali bazina bo nga ab'essomero lya Lubiri High tebagabatendeka era nti ba amazina ge babatendeka malala nnyo ndowooza omumulimu amazina amaganda n'ebirala naye nti agugo tebagabatendekangako. Era waneeno yagaseko n'agamba nti basobola okubanga bayita abaana babali mu bbaasi babademonstratingiremu engeri gye babadde bazinamu mu bbaasi era ne babalagamukaawo bano bakitunuulira nga mu butuufu fine baali byonna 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 baabikola naye kali akatambi ng'abamu bwe balowooza nti abaana bano baali beegadanga si we kyali just baakoma ku kyakuzina mazina ga squeeze ekyo kye baakomako tebalina wala nnyo gye basobola kubanga abagenda. Nonno minister Akero tiyakunyiza mukyalo ono ng'ali yekka. Ono yabadde yegattiddwako omulala amanyikiddwa nga Reverend Canon Aaron Mwesigye. Ono nonno ng'avunaanyizibwa ku nsonga ez'eddiini. Wano n'omulala yabadde amanyikiddwa nga Nicholas Abola. Ono nonno nga director ow'ensonga ez'empuliziganya mu ministry eyo ey'empisa n'obuntu bulamu. Kati bino byonna byabeereddewo Headmaster w'essomero eryo erya Lubiri High ye tiyabaddewo ate ye yabadde ayitiddwa eri ku CID Quaters saidi z'eyo ekibuli asobole okubanga annyonnyola ku nsonga ezaaliwo. Wano a ministry yasobodde okubanga esaba n'obwakabaka bwa Buganda busobole okubanga buvaayo bunyonnyole ku nsonga ezo ezaagenda maaso n'okubanga zibaawo olw'ensonga nti essomero erya Lubiri High liri wansi wa Buganda. Buganda ye yasobola okubanga erizimba. Yes, bintu bingi nnyo Buganda byezimbye
Mulaba radios, universities, Mutesa University Institutes, Buganda Radio Institute. Nyingi nyo kanene ya somero, liyazimbibwa Buganda, obo Bwakabaka. Yes, somero lya Bwakabaka. Mano basoba okubanga basaba, baneno bavewe banyonyole kunsonga eriwo oba egena mumaso. Nono, nze waneno nja kuwendo oza yange. Ngame nti, bwegaba nti mazina, nga mazina gegali ya mazina mutufu nga maraba mazina. Before, nga tituna nagamba nti chino na chino na chino, chino njagala chiba gamba. Nti, mumasomera agu, nga tituna nagamba nti chino na chino na chino na chino. Mumanye nti no, batekeka prom parties, leavers parties, welcoming parties. Pati zizi neno, bale tinadaraba imbi, nola banti gravita ze, ona ze, aolia ze, noolia ze, oku imbi laba student. Babama nilizo oku imbi laba students, baba leka, wababa vau, baba imbi. Era pati zino nezikuwela dara okutani kila kusawa satu, nia netano sovoro kugwa. Awana maneno, enyimba zibabe era bazini lako. Tezibeera za gospel bade kamu nyimba za ansi kitegeeza sikwizi naye abeerawo echenja rondoze kiberawo nti balere babeera mu all oba kibangirizi wano babadde mu basi echirala bana abana bakola prom parties leavers parties zensubira nti tezigenda kuvaawo kuba nabo bantu nga abalala. Na ye kwezo red carpets kubatambulira, batambulira kuna ba boyfriend. Oli na banga atula senior 6. Na ye ku carpet yeyo, na jane boyfriend we, nga kubatambula na ye. Nono banene susubira kubanti no, bako makurivising abitago, bako makunyumia na kwezo ubiza. Waluo bulamu bubeirao, nga wavude musomero. Waluo bulamu bubeirao, nga wali mu holidays. Chine geza, batuka okuba nti bakola ebyekikulu bakola ebyabafumbo byonna nga ne ku ssomero tebannajja. Kitegeeza nti ekyenjawulo ekiriwo nti kino kyagenda viral ku social media. Naye amasomero agasinga obungi ezo pati zibeerayo. Eminyigo gibeerayo mu kirasulumuze ezo. Nga pati ya liyano mweno olo, nenga kilase endarazo nazo nazo na, wali ya abana, abako kutila yo. Chile geza kati yao, ne pati zineno zino kubela restricted nyo. Wabanga wasaza uti ya kateka pati, bama nyeti negena kugwa kusawa 12, oba sawe mu. Nyawa chiba antino, ne pati zisha kwa sawa 3, zisha kwa sawa nya. Atenga nezino trips, abana bacha agenda dela maso zikola. Abana bagenda ku ma beach ne bavira yo dala sawa 3 nya mwabana bamunjulira abana baneno mubamu aba bayina mu kasente naba bajagujagu ne bategeka beach parties olina agamba ati abana ba senior 4 abana ba senior 3 tuina yo party tugenda genda ku beach wetu ne wetu ne wetu tudigide tuchakale ejo ne chiba part of somero. Era ba organizinga bulungi nnyo ne bamanya nti oleze na uniformu najira ko nereya bwe batu bumaliriza bonga bafuruma nga bapangisiza de motoka taxi nebirala ne bagenera ku beach bali ku bulamu kati ebibaye eyo mobimanyi era babera bakomawo era biba mu motokezo mubimanyi kubabonna babera ba student. Justin Tibaneno, cheba koze chibi, baba demu uniform. Echo kubili, newode sobu si ufu buwe mpisa. Kubechi nchagenze public. Ntino mtu omulala, chinza omute kamwe ndoze nchamu. Ntichitegeza abana tubatwala, kukola bineno susi kusoma. Naenga, bulichiru chiba nobude buwacho. Awana baneno kale bali badde bamalotuka ku somero. Bwe bali babategekeddeyo pati, ne bali okabanja ya mazina ge bazina abo nga we mwagalabye. Nze kyenda be kikyamu kye bakoze.
But chetuino kumanya nti abasomera gasinga obungi eminyigo giberayo obudanke buberayo n'abaana betegekera trips ezo ne bagenda nga bayo somero obaliri eri ne bachakala ne banyumirwa ne bali akubulamu ne belira ku sente mtwale ebiri kitundu esatu nga tugenda nga nasomo terikimanyiko nti waliwo yatesetese pate oba beach party bale bakaya ne besanyukira abaana eyo gye bali nga bazadde bate baliwo nga bamulekere nyumba nateekateeka n'agamba basinya 4-5 mu je tudigide waka ne bakola bibakola so abasomero eryo erya Lubiri High basobodde okubanga bagenda ne beewozaako era ne babagamba baveeyo batangaze ate era beyongere okwetonda olw'ensonga nti ekikolwa ekyo kiyinza okuleetera abaana abamu okutya okugenda mu bufumbo. Olinagana yo nagenda mu bufumbo nja kuzaala abaana bange bajja kwonooneka. Ebyo nabyo byabaddewo CID eyo naye katusabe Katonda atulungamye abaana baffe be tusindika okusoma basobole okuba nga balina bye bakwatayo ku masomero gaabwe. Awo nga tuvuddewo tugenda ko mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Mujjukira nti emabegakaawo ku boda ya Uganda ne DRC ku kitundoza ku district yawo mu kitundu kya Bunagana waliyo okulwanagana era okwakana ng'abayekera aba M23 we batyo bagobaganyiza amagye ga Congo abamu ne bayingira mu ggwanga erya Uganda ne bannansi bangi nnyo ne basobola okubanga basala ne badda ku side eya Uganda. Kati nno bwe batyo aba Congo bali balumirize ggwanga erya Rwanda nga bagamba nti Rwanda ye wagira abayekera aba M23. Bwe batyo ne bagenda mu maaso n'okubanga beekalakaasa nga bagamba nti Rwanda ewagira abayekera ate bano ne batwalayo n'eggwanga erya Uganda ne bagamba nti nabo balina okubanga baina abayekera be bawagira oba ebikwekwere byebatwala mu maaso. Jukira fa mu kuva waneno okugenda e Congo kyava kwabo aba ADF okuba nti baali balumbye eggwanga erya Uganda nga bategamu bomu. Mujukira bomu eyali awo ekoma mboga ne mujukira endala eyali awo ku CPS ne yali wali eri ku Parliamentary Avenue. Kati gavumenti n'esalawo egende bafutize saidi ze ye Congo gye baali basinziira. Eyo gye baagenda nasobola okubanga batongoza operation yali amanyikiddwa Operation Shuja era eyabadde ndoza successful kuba balaga nti nno bangi nnyo basobola okubanga baba nafuya. Yes, ate n'abalala basobodde okubanga bagenda bali eri mu district eyeruwero nga bagamba nti abamu basinziira eyo. Kati bwe batyo era bwe batyo Commander in Chief omwami Yoweri Kaguta Museveni n'alagira Commander Land Forces omwami oba jeno Muhoozi Kainerugaba n'amugamba nti kati amagye ga Uganda gave mu ggwanga erya Congo gasobole okubanga gakomawo eno ku butaka. Bwe batyo chairman wa East Africa Community omwami Uhuru Kenyatta onono n'asalawo n'agamba nti katukwazeewo tusobole okubanga tulwanyisa abayekera eggwanga erya Congo. Nino nno nga liko libombera omwami amanyikiddwa nga Felix Tshisekedi ne bagamba tusobole okubanga tumuyambako. Nono ono yagambye sigana amagye gammwe kujja naye mumanye kino eno mu magye gonna gonna agajja aga East Africa saagalamu magye ga Rwanda kujja mu ggwanga lyange. Toziyita ntondo kunyonyodde nti ye agamba nti Rwanda ye wagira abayekera aba M23 katera ku magye ge yakkiriza okugendayo agabwe tegaliiko. Jukira adiala seno yakagattibwa ku East Africa leo tubaddemu amawanga ga East Africa tubaddemu Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda ne South Sudan yegattako ne waneno a Burundi kusa aneggwanga eryo erya DRC. Nao liyegattako
Kati wacho, yasobodde okubanga agamba sibaagala era no temulinnyayo sibeetaaga. Atisi kaba yekera kaba maleo naye nga mmwe sibalabyeko mwine birabye mwagala kola. Amagye ga East Africa malala mbakkiriza naye mmwe sibakkiriza. Kale bibi bibadde biva saidi zeeyo e Congo ndoza zekamba si buliro waneno nzisigawa mureshe.